kekaisa nyakali Lugogo mchibangirisi chaba na Banamakolero olwo Mwoleso gw'ebitundu okuva wano sako n'emitala wa mayanja ogwingidde olunaku olw'okubiri. Buliwoze eriiso olikuba ku midaala gy'ebintu ebyenjawulo ebikolebwa wano sako n'ebyo ebiva ebunaayira era ng'abasuubuzi balina essuubi nti abaguzi sako n'abajja okulaba ebitundibwa bandyeyongera essaawa yonna. Abantu bagula ate jo babadde batono ne leero bagenda beeyongera musuubira nti tomorrow n'ennaku eziddako bajja kuba beeyongedde nnyo ne tukola ssente. So we are the first time here in Uganda. We have to see the opportunities here. What if we have a chance? She is a good customer. There are a lot of customer or something like that. So nkubiriza abantu bonna bajje balabe ku bintu byetukolera waneeno. Byonna bino biri Ugandan made, the Ugandan products. Nsaba mujje Mwoleso mubenga mulaba ebyenjawulo bannayuganda ndi bannaffe abava mawanga ag'enjawulo bye batuleetedde. Like water dispenser and air cooler and the gas stove, kettles, grinders, small kettles and coffee maker and insect killer also. We're doing everything can put in black. Bannayuganda mwenna mbakubiriza okujja Mwoleso guno oguli e Lugogo ogutandise n'amaanyi mbayita nga tuleese ebintu ebiva Egypt, ebintu ebikozesebwa ewaka mu kampani ya Pro Home. Kuto mulungi nnyo ali healthy like ku mutima ku binywa mubiri gwonna oyinza okukozesa okufumba and light frying ne oyinza omwesiga ne munviiri. So kubuna obudde sijja kugamba nti Mwoleso mulungi ate sijja guyita mubi kuba gutandika ki gutandise naye tulina essuubi nti gujja kutambula bulungi. Bano balabiddwako nga buli omu amatiza abayise okusobola okukyama ku mudaala gwe. We are here with cheap products and high quality products. Mubyawa n'ebyoleseddwa mubadde mu technology ow'omulembe, eddagala ly'ekinnansi, ebyokunywa ebikolebwa mu bibala, entunga eri ku mulembe, songa ne kampuni ya Ntake Bakery nayo telutumidde mwana mu Mwoleso guno. Baleetedde cakes empitirivu, tulina daddies, tulina ebyokulya bino byonna twabireetedde mmwe. Ate Independence ejja tulinawo ebirabo bingi bye tugenda obaddiza ku Independence Day. Mwena tubayita temusubwa ebirabo bingi ntake bye bateeketeekedde.